Amazu. Comme le gouvernement,
dagala kiliba malabu mungi dagala ya urete kwa maso atenga ate batwetwese dagala leli nebagana nga bagamba nti abakulu ba makomera tebakkiriza kufuna dagala okuva wabwere wadenga fetu batunya kizibu kuba kuongera ku dagala kwa tumaite ebikoso ba mukomera bingi tebimala ensonga endala eyokubiri omusango gwongezeddwayo mpaka nga 17 omwezi ogujja tugenda genda mukomera wiiki eno ekisooka tukakase abalwadde tukakase ebyogerwa naye tongere okwogera n'abantu baffe kukwatayo omusango guno ekigenda okuddako kigenda kusinziira ku biragiro ebinaatuweebwa abasibe bennyini so omusango guwuliddwa nga abantu temuliimu teeka lyogera kukwekyo omusango tegulina kuwulirwa nga abantu abalina bannamateeka nga tebaliiwo olw'okuba olwaleero nti nno gubadde tegugenda kugenda mu maaso kubanga wetuba tukiriwo olw'okuba gubadde tegugenda kugenda mu maaso y'ensonga lwaki bagwongezaayo olw'abantu abalwadde b'amaaso bye batugambye nti balwadde kubanga balina okubeerawo nga bavunaanibwa n'olwekyo y'ensonga lwaki kwongezeddwayo olwaleero naye nga kyaffe kkooti yadde kitegeddeko era nga yabadde egenda kuolw'okuba nti abantu abaddewo bangi abalwadde abasibe n'olwekyo ensonga lwaki gwadde gulina okwongezebwayo abantu bano balina bangi balwadde ng'abasinga abalwadde endwadde bazifunye emyaka 3 bamaze mu kkomera era bangi tebali mu mbeera nnungi ey'obulamu era bangi abamu bagibwa ne mu kkomera gye bali ekitala ne baleetebwa mu kkomera eddala lwa kufuna bujjanjabi wadde nga n'abali eri bangi balina obulwadde obubaluma n'olwekyo ekyo twongera kuvumirira abo abateekako emisango tetusuubira nti gya byabufuzi kubanga obulwadde bungi babufunidde mu makomera ate nga n'eddagala mu makomera fena tukimanyi titeriyo eddagala limala ku buli kirwadde ky'omuntu n'olwekyo ate nga n'ebiriyo ebimu olusi terimala n'olwekyo ensonga lwaki tubadde tubaleeseeko kubanga bo bennyini okwemuga tukuponye mu bo eddagala terimala naye ate okulaba nga ligandibwa eddagala eddala kuba tuba tubagambye nti mulitwale mulyekenneenye mulabo baliyinza okwaviirako obuzibu nga temunnabalibawo naye era nakyo bakiganye n'olwekyo nze tulowooza nti kubanga kwongera kutulugunya oledde okugatta ku myaka 3 n'omusobe gye bamaze mu busibe buno obwokuluguna tubadde mu kkooti eyabaganda ne batwala olivia ngakwabamu abaana abali ku bbeyiri kyannaku nti newuunyiza kkooti okugenda mu maaso nga balooyazi babawakkiriza olw'emiliyoni 2 tebagenda bibawa wabula mugume oba kufa mufiireyo naye tebagenda bawa 2 nze mbadde nsaba olwale kubanga nsabye ebyokubata n'enkoowa batugamba omulundi gumu nti olunaku gundi muno n'emirambo ekitali linnya mayega ronald ovunaanwa namba 4 ku musango ogwo oguliko batwaya olivia nakulayo tubadde mu kkooti naye ffe nga abali ku bbeyiro okunyigizibwa kwe tusanga twasaba kkooti ebeere ngaotwongezayo obudde wetulina okulipootingiramu kuba baatugamba oluvannyuma nnaku 14 tulina okuba batulipootinga mu kkooti naye tukaluubirizibwa okubeera nga tulina okujja mu luvannyuma nnaku 14 n'okujja buli lutuula lwa kkooti beebereese baganda bafe batwaya olivia mu kkooti so tubadde tusaba batwongereko kadatisi nga tulipootinga oluvannyuma lwa myezi ng'ebiri kuba tubadde tulipootinga bulungi nga buli luvannyuma nnaku 14 tujja mu kkooti n'okusaba nti baganda bafe abo batwaya olivia nabo baweebwe ebbeyiro basobole okwewozaako nga bava wabweru kubanga emyaka mingi gye bamaze mu kkomera nga tebaweebwa bbeyiro ate nga bali mu mbeera embi kuba balwadde so ne tusaba baweebwe ebbeyiro basobole okwewozaako nga tuli wabweru tubadde kyakulabirako kirungi abaayimbulwa akakalu ka kkooti kubanga tetulibuusa ebbeyiro yonna kubeera nga tulipootinga.